Kalo nyo. Kalo nyo muganda ange. Manya gangenze Dawudi Mugema. Ni musajia muyemi. Amauli ya gano agare digresi gaku sanzewa. Amauli ya ugan sanze mba kushio. Bade batimba kushio. Fena. Lona Dialimpa, Dawudi Mugema, Ajaluna Mubiru, Hassan Induga, Lady Grace, Disani Kasasa, Nagamanage, Muzeyami singing and Luna by India, about Lavan, together to get a call as Semoto, and after to work with you. At the work against the Semoto, Shoney Tanaka will know Tandika, Amaimi by Imba, Sawa Sawa by Imba, Man Kasasa by Imba, Nangan Imba, Katibira was a ghetto Nagamanag and Induga. Katinga bakubira ali mpata kwa tasimu. Katini promota na agamba bude nga bugenzi. Kwa zani zikira msawa nga msawa. Nga bugenzi nga managi kai imbe ne ndu gashi gwe tubende. Yachi bakoze kwa nga managi. Nga demu genzi imu moto kanadi na demu tuteku. Nga zoku ye mba fe ntufu ka ntuko lachi. Tugenda. Kana den tuka esanga matuga. Nensange moto kaya ali mpa. Nga batuka nyo. Sewa na ngamba mugema tiba kutumira kwa nga denguga. Oya alimpa ne yaduka nyo. Ene nga nima ne kumonga furuwa isha duka buatu. Kakati ni bagenda. Naba dentu keka wempe. Manager wa nduga na mkubira niga na mboza nti mugemoliwa. Ne munga manzunu nyingira kawempe na ajaku. Na itaide chekatana damu na mkubira. Na ngama mugemoliwa. Ne munga mandingu nyingira nyingi. Naso kutuka buwa yiso kulao. Na ngamba mainti mbade kubira wali. Ndari moto kange gude mumuganga manyi yo ye gude yo. Nungamba nangana yensanze mubali mpapa fude. Nishuruwa chingambe na chusiri zao. Nenvuga nenzila yo na beba nange chibaba de. Tuwalu tugene, tuwa sanze nduga alimu kuba ajana bo. Nga ajana haba, nangana yen Lady Grace fude. Katinduza yada chokete wakutia. Tusinkana abantu genda ka dwalle ka wempe ne batugoba abantu genda emulago. Kutwatu se emulago ngale de grace ayiri kitabu yitizi. Katono nnyo. Owavuze no de mabega. No bayamba ko mukusitula aba. Banaze mabega nasanze no de baba studio kubandu gada tamene bakanyama na ne banne ne bamanaja be. Nasanze de baba tade mwa balwa de bonna. Nga bavuga bajja mu nasanze mu kubo. Kati nze nabayambye ko kusitula nga tuse ku dwalle emulago. Nga tufuna butanda era nga tuteka ku bantu ku butanda nga tubayingiza mu mudwaliro. Olwo sawa mmeka? Essaawa zaali awo zaali zigenda mu mwenda kitundu. Gwekiro. Gwekiro. Akati tutuuka emulago omusawo n'agamba Lady Grace yeetaaga oxygen mangu ne bamuteekako naye ng'ekizibu kyabadde emulago kyabadde kya musaayi. Kuba omusawo dokita yagambye nti twakafiirwa omulwadde wano naye era nga kizibu kya musaayi ne ng'agamba bande bannaye omusaayi guliwa. Kumpuliza. Nabadde ndi awo. Omusawo yavudde naye natugamba n'enduga n'agoba bali abali n'agamba mugema n'enduga mujje. N'agamba musabire nnyo ono munnammona ali bubi. Yabadde bwe mwamutusirizawo yabadde akyalina akasi. Naye nga tayogera ye nga ssa naye nga omukka abaka mubake. Kyaba mutadde ku oxygen abe nga asobola okussa naye nga abimba jjovu. Ne bamusa ku oxygen mbeera ne bange ekola ki? Nagenda okulaba nkali akantu akabala nkala akabaka akasirika. Masuka linga kagenda ne masuka na fereba kaba tugobawo ne batudira ndabali kana zama munna makoze echi afudde nafa ngani amtwala bomoshali tari tuli yao zinga musanga 12 ne kabuye saidi na akola chi nafa awozo na komyo kutegera asebe byatu sewe mulango bongo sita safa handlinga kutakaba bude ngabukere dala ne ngaba nangi ndeke wakampu mwuzo kwa mwenye zananga ato kufa ndeke wabatisa nika sasa ntamba nengende waka chusa kungwe ya tenezeje wanumuru mbe nenga chanuna kunyo kubandi mbunafu ya tugenzeko nenga mwende mukamerenu saba government mwibanga dalidwalu liguanga bateke mweda gala kubanga neuze za tunza balu watdeva fefetu wazuguze nendugeme tuwa lukuminga basa wabagante bazirina sete fefetu wazuguze chondugule dagala. Ninga lwachi kubanga lifalo spirito ya egwange ndamba temuli dagala katemuli musayi katemuli dagala kiba kikyecho sala government ngampise ku TV eno etuyambe teka dagala malwaliyo
kubanga nabaddawo ambulance buli dakika 10 nezi ngazi abantu abafunye akudde accident nini ebitanda tebimala ebitanda byakubuka obungere ebitanda tebimala olozaki ekiviirako nnyo buno obubenje bw'okukuba naddala nga akabaddewo kati akabaddewo akese muto luguudo lubi kubanga nze navuza okuva ematugga wetera ogende semuto nenvugirawo hours 2:00 lwa nsonga nti ebinnya bingi tolina woddukira katono omwana ate tamanyi kkuba eri babadde badduka nga ate erinnya ekkubo fu naye singa gavumenti tukolera enguudo ekkubo erigende semuto bannange fu nnyo gavumenti ya uganda pulezidenti Museveni ekkubo erigende semuto fu ate nga yewuwo inawo nefaamu yo ekkubo fu era ekkubira omwana abaana bafudde bonna bafudde lwa kkubo eryo wabaddewo ebinnya nga nebosala ekimala yekkubo tona bwokisala kati nze okuba nabadde ngendera okuyimbayimba yeeyo nabadde kkubo ndimanyi era nagenze negendereza ate nabadde ngendedde mu biseera naye era nkubiriza ne bayimbi bannange tuleke kugatikanga sho kwata sho nga ziriraniganye oba kwata sho emu ngeri ku luguudo lumu kulobulayosogamba nti weokutukula emasaka tiwakati okoleeka yabwe kukole ne masaka mu ttawuni abo wennyini abayimbi abasinga naddala mmwe mubeera ne shozi emu eri jinja ndala eri masaka ndala eri wala nga zesuliridde bibangiriza ate nga zonna olina okuyimba kireeta ebyo muganda wange embeera yakasente naye nze nafunye okwebuulira mutima kanalabekuba nze nzeobukuba badde basinga okukikola ku nnaku enkulu kaliko krisimasi beteire okutuuka nga mba ne sho 5-6 naye katonda nga yakolaki yakuuma sikyenyumizaamu nti magezi gange naye sigenda kiddamu mwaka nja kukwatanga sho 2 oba emu manye nti eyo gyenyimbye ku lw'obukuuma obulamu kubanga enguudo zaffe za uganda tizezeesigibwa nfu kale banaabaana bafudde lwa nguudo mbi ne bafuna accident ne batokee mulawo nedala jenje bateririiwo oba mpuliriza kuba referral hospital ya uganda referral hospital enkulu ebeetanga temulina wuzi zitunga mulwadde nga nebesanda bigenda kabadde tebiriiwo kazoyite woodi nga abasidde batuukira nga tebiriiwo simanyi misu ya herethe batalina sezekao eddagala simanyi oba bazirya buli simanyi pulezidenti Museveni tuyambe eddwaliro erye mulago teririimu ddagala teririmu musaayi teririmu ddagala temulimu bikozesebwa temuli bitanda baganda be tebandifudde mubi bato mu ngeri bwekyo naye twabaddeawo nga twegayirira abasawo nga tewali musaayi nga tewali wuzi zitunga baana paka le bafudde ebigambo ebisembe eri abayimbi bonna ebigambo byange ebisembe eri bayimbi bannange mbasaba era mbakuutira nti bannange sente zaagala niwe obulamu kyekisinga tukendeezenga okutambula emisinde nga tugenda ku bivulu era mbasaba tubeere bakakamu tuli akatono naye nga keeko kyensaba.